Siri yangu. Eno ye Bulaya original. Twali nje Dubai, ne Dubai. Abotuka no hizo botegira nti eri afesi Bulaya. Dubai just into ngovunde kuchokuba nti enyirira bunyirizi. Si Bulaya. Eno ye Bulaya original. Na ye chenyizo ganti kisima kya tutomera. Yeah. Atenga amanyi go nagavira dala ku TikTok. Eyo app ndi wechitibwa najumula mwengeri jendi nti ati nabi ya ndibize mu. So nenga zo kubera nga ndi wana sawe ne bungereza. App eyo. Wow. Nyenda kusoma mkono wansi ni kati kankubulire kitufu ekya mazima. Wiki ngabire mabega. Tabadde ko ne mune ranga tunyumya. Yeah yeah. Ne mugaba ne watya. Nga tuli muguru. Hizo kwa tuwa nenga tuli muguru. Bila mweza ati mwepangi nda gina muguru wa mgeda. Nenga tuli zo kwa tuli orende muguru. So obulamu bwe nyuma, obulamu bwe yagaza bungereza nyuma. Mugana wange? Ya yeah, ya. Yeah. Wano. Very kind muna is a duo. Mwali relationship. Yoba love. It is a duo. I can understand. Yeah, haka kakati checho. Chicho natekende kakalamu. Yes, natekende. Mwali mumu kuwano. Oba muli mumu kuwano. It is a duo. Very kind muna. It is a social media duo. Okay. A social media duo. This is Sukakao. Ah. So I yingiri na noga chichina yingiri. Na e kuba kusala kwa muntu. Okitegeera kyenyiza kugamba kuba kusalawo kwa muntu buli muntu alina choice ate n'ensi buli muntu akola kyawulira kyayagala ngatajja kuba ku mukono nga bwe gambye nti kuba kusalawo okwe ng'omuntu okitegeera siina nnyo kyamaanyi kyenyinza kwongera ku ekyo Sebo banyabo, wetaniro kunyirira, katu kwa anjulire, hana saluni, esangi wa kumwesuga rodi, echira, bali nempereze singo kubeyo murembe, mubia saluni, oyagala extensioni, wigsi, wig installationi, weaving, styling, cutting ne trimming, byonaba bikola, braidsi, dreadlocksi, twisti, pedicure ne manicure, byonno bisanga oku hana saluni, bakola feshozi, mubikebi enjauro, omulie zabami, naba chala, bodecure productsi, zonatu ziina. Full body massage, area bachara boka, waxing, body scrub, wood massage, ne body contouring, tukola permanent makeup, omuli lip brushing, eyelash enhancing, ne eyeliner, tukola kubagole bonna, atinga tukuyisanga aliye waka, nga kuotadde ne kachayi, ako mulembe, leta family yoyonna, tujiyoyote, gwayagala okumanya ebisingawo, tukubire ku noti musanvu noti biri, chukumi kumi, binana mutano, oba ku WhatsApp, noti musanvu mukaga biri. Isatu chinana mutano, lusambu kumina muenda, Hana Saloon, feel at home. Star Fever Uganda, kampani ya kakasi wa governmenti, mukutwala abantu ebweru, beta gabalenzi n'abawala okole milimu joba security guard, cargo handlers, cleaners, okola kubisawa ebinyonyi, mugwanga lya Dubai ne Qatar, osasoloma zekula bako visa, beta ganeba housemaids, okola mugwanga lya Saudi Arabia, gwe housemaid, bakuwa passport ya abwerere, visa ya abwerere, ne air ticket ya abwerere, gwe housemaid, oino kubangu vakumia kabili mugumu, paka satu metano, okumanye bisinga o, kubakunamba, noti musanvu mukaga nya emu musanvu nya tano biri musanvu oba noti musanvu nya noti mukaga musanvu biri mukaga munana nya change olo ku Star Fever Uganda Limited osasula goma zekulaba ku visa nge kuli mu ngalo kwaniriza ko nyo na jesinziru kubate ngo tulaba abantu babira ku mukutu gwa Uganda byogere abantu babira ka yuzi dom official weba nyo weba lidako ata mutwe kanya mugere mu bendala tuli mu United Kingdom London mutsinziru kubate atukutuka ko mugeni bakubitwajja Kwa mbanga ya pwifuwa jokuwa tatuwa tukako mungiri mwove ndala Nzeka kalamu de answer Kayo uzi umaliku kamera Tuwa mune wanafa mabiva organika natural product Basi nzira lisa izari kuwa mkasa road emengo Basi nzira kwa tewa kuja njewa pressure sukali au sazi Nawe ya kwezi sako kumasturbation mungiri mwove ndala So kwa tengo mnoni yako Dr. Senjobe So kwa tengo kuyamba mpulampula Ana salu ni basi nzira lisa lize kanya lize chirwa Wango mgena kwa station wango bako kwa station nye chia Wanafa wana salu ni bageza kukwata kuyoyo tano kupepeta
iranga abagole wabali munteka teko kwata mkole mkole jenja ulo musuru kwata mugene pakeji ya muyanja ulo ndara breakfast na bulichimu umutu ukai executive saluni uva nugena kulokation mugene kwata mkole mkole mugene mwabia ndara conversion yoba asami tegeno kwata ngevira mkanada mtu Toronto mjanwari mtu 24 kuwa nda safiri ndara maso ene imu kumi question ngeza kukwata nga bakira kwa kudambiri wa saspin yao madam doda jia kwata nga kukwasa ganya mpola mpola soko atengo tegi irembera nga bigeza ko kwatenye gina maso mugana afatu goberera ku mukutu gwe Uganda bigene kayo zimu official kujukiza ko abantu bali mu diaspora abazitabuse usoro kwatengo nonya ko ku abana fe abakugu mu online business bakuyame ko soko atetura computer yo kusimu yo soko atengo kuri ya kusimu yao mpola mpola kuna ubundo soko atemugira ko nabantu bakwano bo baganda bo mugenda ku website yabo ya www.ad-aplax.com www.ad-aplax.com eso kwatengo manye bisingawo ebisiga de bijatta mu dalabundi nyo mpola mpola now nako lwalero ndi sa mbodi okwatenga negase ko misale mtu omuganda afe Derrick yono baya tikira nyo nga bali mu dio yabwe dio yabwe yamanyikanga Derrick and Mona right now ni na Derrick nenga ne Mona nchimanyi ntijali ali fine mungirye move ndala. So ndiso ambod ni dachi kazi nozo mpadeko kwate ya tu kwa tagana fena kansi ya tulivu lunji kwa niliza kwenye nange okusa oba kwa tuwa niliza chitufu mwevali kujia kutula ambula kwe obula mbulivuta deli obula mbuta ambulila dala angabu ni nalimu suvila kama yevali chukubali danga yevali chisuvila ila mkama mkama kwenye kulembeza mchino ya mkama ya chitufu bini ya mekali yo sara huku iti ya wadu emyaka njigatagata sijukira burundi yali bili ya bili mwe bili ya bili mugo munga gwako bili ya bili mugo mu December atakava mu covid ya mwakava Dubai wano mabira ku Uganda katono mkoba bala banga twali wa Maritini yali Alan Cruise atutwale yo ya babalita minakoma ao kuda mubala banga waliyo chogamba okay kuda mubala ba namuli nyenyo ni mugenzi muze wana elanga vena mukama yabikoze ogena pisa mu lugendo uvayo nga muli aba na tuli babiri mubitandikira wa process eya eyo kujja wano kujja wano process era tandikira Dubai ne change out effect kajja wano nga bayimbi chenyezo kugamba ba artist ba performer ba artist ba performer elando za kigengeri yemu na mweje majja bwana ndo sawa kajja natoka kwa airport yao kuhitro msaja na ambuza na ngamba hata yuko nchidu mga wa mwitu wak wak katana wana kofeninga evi muzo vidi yao na kwa atema meno mkana wange evi muzo vidi yao evi kule mwoku ndamu wanyo ukulinja yenjini ekulese omwemi ya yukumbu za hata nari kula passport na ambuza siyo geno kwa nemga nize kula gamba kola atinaka kwa atema meno njize yoye kampala jivudi ageno vikula nga astikiri mga ya kola so na mwe process woyari echaka lubanyo chidi yao ejo techika lo chibanga chiri mu process yake kwaba ndaba singa ono we mwayingira mu ngeri ye ya chitu so olunako olule mwasalawo okujja kubulaya ku kirowozo kye kya bali mu mungu echa mazima sa kiri ne kirowozo okusala like ekirowozo tchali okusawa eyo na ye chenyezo ganti kisima kya tutomera ya atenga amanyi go nagavira dala ku TikTok eyo apo ndiwe chitibwa najumula mwengeri jendi nti ati nabi ya ndibize mu so nayenga zo kubera nga diwana sawe ne bungereza apo eyo wow chitege ya so watu kawano ni mso kamala kenda ku amuli hotel uko ze connection yenu wali wa baba tegedda abageno bali receiving chali chiti yao mugana angiranga gugu waze nti bakuri receiving zitaiza kutoka nga tena bakuri receiving ya bisa de bisinga abatu kanalimba Uganda na nyo mtu gwe nayo kokere mu mwana muwala na nganti nze lulo tu keri nyenda kwe kwa yobo yobo sina gwe manyo sina cha obo chitegera ndanga boge buyo mu ana ingira mu ngeri ye aba ati plan nze nga ye okitegera so icha pe chali we plan chenyezo kugamba ya mwenanga we muri ababiri obanga mwena nga bwe tuli duo nga bwe jise duo bwe chiri ali atya yali tayina bizibo mu malabanga tinga timwirali sidene nyo na yenga sidene nyo latiza kumala na kubili satu takisoka ya ukana muko nga yomali nga lumi of course ya ukana muko kwa katisa weno asoma atina nge nsoma wow
What day soma? That's good. Mugana wange toyinza kubeera waleero n'otasoma. Ino chintu chokusoma chintu chikulu nnyo mugana wange. Chintu chikulu nnyo namala kutuuka ano ndoza n'enkijjukira nti chikulu. Kuba nabeeranga e Dubai, bali by'okuddamu okusoma sibirina, ebirowoozo sibirina. Okitegeane kati bw'otuuka wano eno tukano manya kiki kyoyagala. So that is it. Nsoma bifaananyi at the moment, soma camera at the same time nensoma bifaananyi. Yeah. Okay. Nina passion ya. Yokuba. So naye alimu bibye. Naye asoma bibye ng'omuntu. Temukyabeera mwenna, buli omu ensi yabaawula bwetyo. Tetuyinza kwawukana, ne tweraba. Asoma nsoma nga bwe nkugambye. Yeah. Obulamu butambula. Tuli mu lugendo lwa mwana mulenzi Derrick. Nina omuntu gwe nabeeranga naye Katonda amuwummuza emirembe. Yatugamba nti ebirooto byawukana. Nibanga muze nga muli ba mukwano. Jaja ekyo. Yadde nga muli ba mukwano. Waliwo ekituuka time nimu ebyoto ne byawukana. Ebiryemu oba endala. Kituufu. Wakirabako? Era bw'otuuka wano eno muganda wange ekyo kya experience nga bwe nkugambye nti kati ffe kye twali tusuubira nga tuva eri ate si kye twasanga wano. Eno ensi era ebaawula mu buli ngeri yonna. Kuba kati ye ayina ebiruubirirwa ebibye ng'omuntu. Nange nina ebyange naye ng'ate era tekiyinza kutwawulira ddala completely tuba mukono obudde bwe tuba nga tusinkana nga ejje siri nti ffe okubeerawo kwaffe wano eno amaanyi gava ku social media so wadde tetukyagibwa nnyo budde naye akatini ako bwe tuba tufunyemu akadde akatini ako tukakozesa okulaba nga tubeerawoko katini ku social media eyo kyatwalira bbanga ky'okuva mu okuwuliza ebye Uganda ogamba nti awaaba kasooke kusepetingeko ku bino ebyeno like okuwuliza abantu zajja nga mwaka jeno zasigala ziba zikyabalimu nnyo bali aba baadvaizaga nti baba musoke mwesonyiwe ebyeri mukosepetinga ebyeno musoke mukakkani abantu bangi abantu ab'enjawulo baatutuukiriranga nga batubuulirira batugumya bamala intaneti yatusabula nga twakatuuka wano baatusabula kyenyinza okugamba nemugeza nemuva eyo muba mulina ekikyamu bawuliriza nali mali mugenda kudda bayina tetwawuliriza abo aba social media naye mwajja mulina pulaani yamu tulina n'abantu ab'enjawulo tulina abantu abatwagala wanene wano wali abantu abakulu abantu ab'emitima emirungi okitegeera omuntu akutuganaga akakalamu kati tokitegedde nkibuuze kaye aba yakava ku mulimu aga za leero zino oziraba meka ewammwe abaana bakutala endinga wano oba nalina mutima mugumu si byangu eno ye Bulaaya origina twalinga Dubai ne Dubai abwotuuka no yinza bwotegerera nti eriyo ate si Bulaaya Dubai just into ngovudde ku kyokuba nti enyirira bunyirizi si Bulaaya eno ye Bulaaya original iyo no Bulaaya owaddala Bungereza lino ggulu lya ku nsi ngenda kusa omukono wansi kati kankubulira ekituufu ekyamazima wiiki nga bbiri emabega twabaddeko ne munne era nga tunyumya ne mugamba naye watya nga tuli mu ggulu yinza kuba nga tuli mu ggulu biramuleza ati bwefa ngenda genda mugoba mugenda naye nga tuyinza okuba tuli oledde mu ggulu so obulamu bunyuma obulamu bweyagaza bungereza enyuma muganda wange wano omwana awukana ku nnaku nga mmaze performing ebyo biwedde byonna byonna sho ziwedde mwajja ne Faruku remember Faruku Chaze Ndeke bazeeyo saabala bakoba nebaddayo siza kulima nti mbijjukira bijjukira mugana nkyatukira mu bunyogovu obw'ekitalo nkyatukira mu bunyogovu buli obusigaye kuba natuuka like ole point wenatuuka n'entendewale neŋŋamba n'asobola nga bungi muganda wange ze namanyiira eri Dubai eyo kyange ttabu kati eri opposite ya wano blood wano wanyogoga wano wanyogoga natendewalirwamu sijja kulimba namba blood wano namalako ensinga ennyogoga nnyo ate nga buli lukya weeyongera ku nnyogoga fe wetwajjiranga butandika butandisi ng'ogenda kukola tebiri kubagenda kukola abula n'obulamu obwa bulijjo wano eno muganda wange nensi ennyogoga nemwoyambala jaketi meka jaketi gye najja naye Uganda natuuka wano nga ninga yambadde t-shirt okitegeera talina kyekola era eyo nagisuubirawo twafuna abantu bangi nga bwegambye twasa abantu batwelkaminga bangi
wafunire bijaketi ebibuguma ukitegeye yeah, yeah. Obulamu nebuterera muko nenga weather sinyangu yakumanyira kinyizo kugamba sinyangu okay. Nebuberane sigale chakutawanya noera otuka noguma bada ngera bidobaji kiza konti kirevaje ali live in concert ngina kuzombezi nya nya friday gena bera ku gogo KCC ground KCC ground eri wakati wa uma uma ne chiye uma ne uma ne shop right I think ya uma wakati wa uma utiro uma obera ku uma au era ukana kwa ku KCC ground rather ku cricket of kutubera na ya gena kubera au wakati wa KCC au bagena kubera ina kuzomeza nya budget ya process ya KCC so kuingira omutwaro gwa tugumu ne mitwalo VIP kimanyi mitwalo 5 sa tugenda tubagire kirevaje bajjo yategese omusajja ono naye nga ayogera bimu ku byangamba ne waba tafunye mune kirevaje kimu ku kigambo kya singo kubwagaza bajje kya singo kubwagaza kirevaje wiranga yogere kigambo Yesu buli kasera yawo yali ayogera mune ku pastor wakwe inakugamba kweli story kaye yangamba nti nze ne wemba sifunye musente ne omusajja naye nge ja praising amwe linga ya Yesu likasira kamukolere echo kulwecho so tugende tumwagire kirevaje tuli na Derrick tuchageza ko kwata tuwa ya wayamu ko waneno ampadde obudde bwe tugeza ko kwata tegere embere anga bweli mubulaya waneno mugirie mubenda tuva mu mubunyogo tolekera mu Musama era kati nje tuli musawe nera obanga aliye Kampala kusawe na kuweza eno yano era weza kwa tekede munu anete tegocha utamla ni jaketi yo ya utamla ni jaketi usana guja ya guno mulundi evade mkobu nyobu saivuza avuza vwecho ya nenga ayo katina vima nyilaze katindi waka utanika diyo kola anchas nze ngo mtu nsoma nze ina kukwa saganyo ulimu limu wawo at the moment nga we government kati chentu nuli de chifana nyikuwa ni na passion ya chifana nyo chitegea ate chitu wale banga na soka ni nisoma kamera na njiteka wale ati ndumu kusoma vifana nyo editing ate mwemi mala soka nkwa te video editing na yokuwa eviroto vyanga ate vigazi nyo katonde ya ndi itawa neno anja kumkwa atira kovuli chimu chini nyo kugwa nga wenchi vala mwani mwene soli shipu ni muna soko chidemo chivuza wali mumukwano oba justi wali we chimwali mu dio yali justi nga mga katukole bibi ya fantu it is a duo abachali nga muli bachali justi ba best friends very can mona is a duo wali relationship oba love it is a duo I can understand yeah haka gabe checho chicho tategede kakalamu wali mumukwano oba muli mumukwano it is a duo there we can imona it is a social media duo tichisuka kao ah godam kadamu chivu mari na imudeshon social media duo social media wali cha sukakao niwe mwatu kano ya dufuna muchi feeling ekiga kwa ro tuka time kinze kampuni kai enako zoba de wano to uri ayo feeling kai tuli wetu kai nze nino omuntu omugwe basi bako ani wali omuntu omugwe kola naye nibangamba ngani bataniko mwantu oyuno ono all the time wetu kano gana ye korera cha so wero kya okogera nkitegeera nate oyinzo geza ko chikola nemu ate mu maseyo ne kibalemerera ne mwahukana so nga ate mu business wano mimi mjomba demo kola kibade gitambula bulungi ya Eh, so
ebiroto byaya ukanirawo atubeyeri kutina cha chikolera kasa tujatu wadde ese bichimu ngache kiracho badogende okuzya ko mu bwange natani ko bago bera ngamanyi bami iranga abantu bagamba wao na iskapu abo wala abayagala abantu abalenza muwala no mulenza abayagala myaka mitu inzira iyo nali nayise mayangama bera sobala kukwatagana abo urageze rite umukaza agera funo mulenzi dali kachari mvuka mtu atageze agera funo muwala mtoma muwala wala nena byo mata mbulivi yogi ndite basobola tibasobola naze ngamayi muri muntu tamba nange nuja katenda yes superstar one agena kuno nyeza kuputa kubanga obwete abatusala maso banga kala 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 physically twasinkanira Dubai. Yes. Nimukwatagana. In fact twakolaje sa video ya soka. Nabo manyi nti TikTok wetandikira okuchaka kubaffe. Tuli ba legend ba TikTok. Ozitega kati sawo ino emuntu twaliza kugombola. Kati bisere twatandikira mu TikTok. TikTok ndoza TikTok Uganda ngaiyo. I think 80% esinga ko bana bali mu siza Arabu. Yes. Ozitegera. So I think I following ya fair ya singa. Ozitegera. So kati omuga omwala no mulenzi ngabakoze ekintu kyo nanga kirimu kale love yeah ebe fuse couple ogitegera kusawa eno niwe mukola video zisuka musatu wa mukoze liimba wa mukwano wa mukoze skiti ya mukwano ebe fuse couple ogitegera era buli mudaja kuvya ga nice couple yeah so bativuge bwe kityo bati kugamba nga gwa uliro tangalo pe ko experience kwanza yale bintu biba ngamba ni ngamba kiche kigena mata no actually yalo mburi yegwe bati kugamba nga ekyo twadanga muno tulalo gana ye ze chenafuna muri nganze ayoko kamera tata nange nange tukesele nekuma lengana ye wa ma business Justin ze chenye nawe mbunokiriza lebeli oriyo mbuko ya tunuro burundi no muwala wanda ka video nengamba kati ngwano kulira bipya Mena kubuza kino naye ogena funa injiri jyo kidama ayino umuntu ukawa no nye biroto byawukana aina cha yingirira nyochota yochota nabatu yochota atulaga ya yingirira kisagara kwatu kiriza niki sounding nga nyonyonyo eliye wafu nduli naye ate wabakiraga aina gwalaga nti aina yi ate wakati yao ati mbala ni mukomo wone mubira abameka babiri confusion ne bira kina we tikukoseza nakuwe na dalereka obane kimanyo kitegedde zaga nyo internet ye sabula nebo bira mugumo otya boda complete bweyo ane to ayingirira noga kichi na yingirira naye kuba kusala okwa muntu okitegera te nizo kugamba kuba kusala okwa muntu buli muntu alina choice atenensi buli muntu akola chaulira chayangala yakugamba kuba kumukono ndabwe gani nti kuba kusalawo okwe ngo omuntu okitegeera sina nyo kyenye chama kyenye za kuongera kwecho no nandi agadde mula bako kwesi bila ko munyumba abavi benaye sagala nyo mugi na wala chali wa ya aine ge ya kivuze vunze sala kwa mtu weka tugwe nyo bitambula kezi okamanyi kaka ovuga chicho mpola mpola nabe ngame ndi mukusoma ne mukusoma chifana yecho jagala kuchigubiza kuba na chagala kuvanda
okisegera ate nintu kwano nifuna access eyo. So ekubero lyentu nuddemu bwenti byendi mukuvuga katonda akuteremu obwangu era ajabutekola akola ajabuteekamu nga wenagaye katonda yandeeta wano buli kimu ajja kimala anyway tuddayo ke mabega ogwa mu mikono gyani bwotuuse wano boga nti bano bo baaba banjula wano wali abantu ab'enjawulo bangi wali abantu ab'enjawulo ndozi omuntu gwena asooka sisinkana yali omuntu gwena asooka okusisinkana yali Jobs Link, Jose Jobs Link. Oba mumanyi promoter oyo bambi musajja oyo bulungi Richmond kirabika kasita nafuna visa sagenda sanoonyereza nnyo wajeyise waani ajimpadde bangi nasisinkana abantu ab'enjawulo bangi ne besimanyi kuba abamutu basanga ku street nga bakumanyi okitegeera so meetings abantu ab'enjawulo bangi nnyo bambi wana abantu abalungi naye wayangu wamangu okuadoptingi wa system nga waluuza obaddewo wano ebbanga lyonna abantu abeekyadono bafaanana batya ale ekintu kyokulabika obulungi nze nga nze omuntu nkyagala kubira ddala nga ndi Dubai omuntu yenna olina okulabikako obulungi okitegeera lwakuba nti omuntu ayinza n'okukujajinga nalowooza oba olina ssente oba kine nga just kirimu nze nga nze omuntu abewaka bakuwuliza bulungi nnyo bali ape tebalina tabu tebalina tabu kino kyebaali bakwagaliza kubanga obuji wagenda nge sijja kulimba nti oba kyebaali banjagaliza n'owooluganda lwasobola okuba nga takwagaliza okisegeera so nze kyenali neeyagaliza nga nze omuntu okisegeera muganda wange nali nkyeyagaliza naye nga simanyi nti bandi kituukako eno nagirina mu biroto naye nga sirina ssuubi nti ndituukayo okitegeera nali siririna essuubi amazima nga mmanyi ngenda kukoma Dubai male nkwateko obwange nzire Kampala naye Katonda n'abikola mwana kati oli mu lugendo olunoonya kye bayita obutuuze byonna mukama mukama naye nga wano batindiwaka wano tuli mu ggulu lya ku nsi muganda wange bwova wano simanyi wabe sina gye neegomba kudda sina kazira Amerika sina nsi gye neegomba kugenda mukati situkangayo naye sisuubira nti nina gye neegomba okulaga nyinza ogendayo maybe naye Bungereza ggulu lya ku nsi lwaki wootuuka wonna buli wootuuka wano n'abantu bava eriyo nena gye bavudde bava eri mu nsi zewa ne bajja ne balambula wano naye nze njagala lunakuwakwati kati gredi wali otambulatambulako wali wasitandi ogenda byonoona oli yagambye erisi tebayitayo bweru erisi bweru erisi bweru erisi bulaaya bana bajja kunyigira wuliriza ninamu kati muganda wange si kyekyo edubai naliyo kuba yensi gye nasooka olugendo lwange lwennyonyi lutandikira Dubai okitegeera namalayo emyaka etaano n'emyezi egigwamu naye ekyenjawulo ekiri wakati wa Dubai ne Bungereza ensi eno terimu busosoze buyinza okuba gye buli naye nga butono nnyo abazungu bali welcoming okitegeera abawarabu abo tebaba babi ku baana abali mu biyumba abula naffe abantu ab'obulijjo okitegeera omuddugavu toyinza kuyimirira mu kifo kyekimu na muwarabu n'ofiiringa nti olina muntu naye kennyini abamu ne zzalawo okitegeera kulaba oli muddugavu ayinza obutakikulaga direct naye abazungu wano n'omuzungu alina ssente muganda wange osobola otuula naye waneeno mu public transport okitegeera aha mu train naye kati ate okusanga omuwarabu wa ddala mu public transport e Dubai muganda wange kizibu nnyo okitegeera mulimu n'obufiripino obukolo omuddugavu oluba okutuula okumpi nako nga kabika ennyindo okitegeera lwakuba oli muddugavu ono tekiri muganda wange n'ensi eri welcoming nnyo abazungu katonda yabakola mu ngeri yaabwe okitegeera mwana ate ab'e Bungereza be basinga lwakuba ekikyampadde obuzibu ye okufuna accent ya wano naye nga tomanya obuzibu nasooka okusanga kwe kuwuliriza accent ya Bungereza muganda wange
abantu abagamba obutasoma buluma bukulu batuufu nakirabira wano muganda wange ekyanyama nti oluzungu nali ndisomyeko naye accent ya Bungereza kwalo lino oluzungu olwaddala bano be batu colonizing batuleka ku analog te batu update ya luzungu lupya enze sigezaako ogezaako okuluogera si kyalufaako nnyo okwogera accent eyo obuzibu obwava ku luli kati nduwulira bulungi kati mpulira ng'omuzungu ayogera naye luli nga nekyo siwulidde mbasaagala mulaga nti sikiwulidde nyinza okunyenya omutwe ne mugamba yesu oba nno olisegera oba ne nsimayiringawo empitawo bwe ndaba nnemeddeko nga mugamba akiddemu oba ne mugamba mpolapola slowingamu katini okitegeera balagirira bakola ebintu nga bakolerako ne sign sometimes ya okiyinza okwanguyira naye mulimu oli ayinza okuba nti alowooza oba bakuzaliranwa kuba oli abaddugavu be bazaalidde wano ye ajja kwogera nayo tamanyi oba tomanyi bulungi okitegeera so mu biseera bwe nalabanga kimpitiriddeko nga mugamba asulawengemuko naye bw'obalwamu bw'otabeera nnyo mu community nga oli just bannayuganda bokka ng'oassociatinga n'abazungu accent of speaking nze muganda njagala nnyo abazungu sijja kukulimbaera mu biseera byange eby'eddembe ngendako mu bbaala z'abazungu eyo bantu balungi nga begambe bali social nnyo omugagga n'omwavu tojja kubaawula okitegeera papa so ensonga lwaki Bungereza ate nnyumidde nnyo ebyokulya nze ndi musajja alya buli kyensanze so tebyampa nnyo obuzibu naye ate mu naye byamuwamu obuzibu kyamutwalira ndowooza emyezi nga mukaaga oluusi nga asobola n'okusula nga talidde nga bimutawanyiza naye nga nze bikijja nsabula ebyokulya byo biwamu obuzibu naye kati nsavivinga bulungi okuzimaliriza nga amaze wakawunga nga yeebase mbwa era bw'oba oli muntu atali alya bintuntu wano basobola okukulema mu kusooka naye kati mukacansi yazze nga uli omulina n'akawunga naye kati nalabye ngaoba abandeetedde ki bannange nga mpulira essanyu limpitiriddeko emmere yakulemye ndoza nkitegeera biyo ebyowadde omeketa etwalire eri omumaawa muganange ezo zi lobsters si foods ezisinga nazisooka ziraba Dubai nga sizikombako kyekyamazima naye byonna mbiyigidde wano nze buli kibampa ate buli kijja nga sikiryangako nfuba okulaba nga nkiryako olya nyenge lyagaba mu kinuuni okinuuna bunuuni nga yinze siyangu n'akamaaaganda bange naye nga atuli ne deriki wano atuli mu kuwayawayamu okukwatako ku nkata atakkirizibwayo si mugana wange yo si ya buli omu oko kibategeezeeko abatonye obutonya baganda babajja mugana toyinza kukwata ku steering wano eno nga tolina byogera egimu ku misango naye mpulira mu international permits zikola international permits mpulira kisinzira ensi gyejamu naye kati kimanyi ndooza neya Dubai eri international esobola okuba ngaekola wano naye mpulira mbu ate ekolako kaseera tegenda kukola forever okitegeera I think so nze nga bwe gambye nkyatunulidde nkyasoma kyempulira kiri kyenjagala okitegeera njala kusoma nali nako wano ebyokusoma tolina mulimu gwokola mulala nsoma kuba kyentunuulidde kuba ndabira ddala nga future eri bright mu maaso eyo okitegeera nasooka nensoma embeera nga bwe gambye okitegeera abantu bangi basomye wane basoma buli omu asoma kiki abasoma obusawa abasoma biki okitegeera nze saagala bya sayansi ebyo abula nsoma kyempulira kyenjagala nga nsoma ndi mu myezi nga munaana yakuba nasooka nentwala obudde nensoma embeera nga bwe nkugambye ntuuka neŋŋamba naye kino kino banna bali mufiirde bagamba bati gye baali banyumirwa bulungi nnyo kati kitegeeza ogenda kubanga bino ebifaananyi bituulya bino ebya photoshoots ezimu ezo photoshoots ez'enjawulo yaabo oyo ogenda tambula amawanga era ekyo kye kimu ku birooto byange by'okuzunga eno adventure mu kamera bwana just bulamu kyokisinga obukulu kuba muganda wange oyinza okuba twogera wano naye wiiki ejja ne bambikoba ne bakubika
Achogera kosi ya chileta na inga mwenku gambi. Zawentani kano mtu interview nte lukuli yetinga mwemu kama. Mwemanyanti ni watu. Kapachogire mwune jisuka mwemeka. Gana katonda na singa mwute gira njunga atuse wano katoda koze vitu katoda kole vitu mwana wange. Jila kufutu la koko mnyumba. Ani ya atula ni kufutu la. Ama ima gana kwe kushiga kwe vizibu. Nawe na gambi. Eno ndivula ya. Nati chengamba. Aha. Kati. Kufutu la koko kuna gana tibeli kitoko ze chiniziza. Abantu bechangam era fetuveri nga tulina karakita zaffe siga nti tulina buzibu naye kale kyetukuliramu kyetumanyi nafe abamu ababeera e Bulaaya ababeera e Uganda okusinga waliwo ebintu bingi byebalina osooka okutrainingamuko naye ngaate bantu bali redi kutraininga kuba batraininze banyobolo yabwe nebakola ki badisappointing tufunyekoko buzibu nabo nabantu bakusembezaako mu bulamu ntu nakwechangirakoko mudenjala style yobuya nti olwaliawo yandibadde omwetaaga ekyamazima nga bwe gambye nti community siri mu community ya bana Uganda ntero mbasisinkana okitegeera tubongako ne tunyumya naye sisuka waawo kati gwo yingira yo kiri we yavuye obagenda ani akukonnectinga ye mwaba bacheruku abazungu nga bwe gambye waneno kintu changu nyo tusobola okubanga tuli waneno insinkano muzungu awo tetuvibinga nitwebongako kuba bali social nyo okitegeera bangu bakwatagana nabo ato mzungi nina suwano kwa approachinga. Ochitegele. Mukazi musajibu. Musajibu mukazi anyone. Ochitegele. Nze nkwata gana na vuna. Ati usula wa mzungu. Ah, nze mbele nze kasula. Ha. Mbele nze kasula. Like wagena kusumero. Sumero liku liyakuni ya mwenye nyumbu. Gana wani. Nga wengabe ndi Bulaaya. Oli Bulaaya wane vitu vye kola vwe kozi. Bulaaya. Evite mu video automatic. Chifa chisobu soko mgeleko open atisi no mtu nga atuka manyeti Derek uwe star no mara watu ilo kilibi nyo sebati uwe star nyinga ulilize olawe chama zima Bulaaya yeno tali edangi nda ku example zingenda juu ya dara ku Dubai tali Dubai nti walikuwa Uganda waina sentezo visa bagenda jukuwa ochitegi ila tiketi botuka waneno bichibu ne waneno mganda wange so wana Derek ya kaka ndekonke ya nziza na hiche chitegeza just okumpo buwi edachi kazi nunga tutudemu ademu maisi njia kufuna na hiwe bali mwebali jindala ulami kukua kati okuguse chitundu uyoke na mwogezi inti ndi wanonoja nundu na uko ilanga buwampadeka postcode just ya postcode waneno ulambu wa postcode ya uka na mwuke erige tuwole zambu kwa mkweleze location pini location ya pini location ya uizo okubula nubogera postcode postcode ya kuleta directive wetula vinti onsanze wali wengine ilangu nizu kuruma wabu webu yenu natuli mugundi natuli mugundi nukati pini location biyompade sora no kuntu wale ili mavega wichi nechizimbe ya sile kwa tambu yako mwubaluli uliali wakatuleke neta chechi tene nyumba jesura mwino inakuita wanele katijia ya loo zaite ok so njala tupina ya kone shendala natutambula mjaste kusuit yao atuwa mbantu nasiba miaka atanga mubatototo nila ngoba funa obalaba kukwe by the way ya Trafalgar Square atusobolo kuita mko Uganda House Uganda House yunga ni Canadian Embassy za street yu za amanyo wani mwana wana bo utunu uli anogamba la haula mkama kata wana kakala mtu wani ya kroza kakala mtu wani ya kakala Ana ogenda yoko nitukulo ita yoko mugwana bwe. Eh, cyantwale koko katugwana. Abantu babano ogwana butowe. Nira mukweka mu nyumba. Bwana bavulaga ubo yimi arati. Eh. Tumutira nira bavaiza lekene. Nenga bo abula bye koko. Owaye hati na mama baji kati mama kati koko anga waina abana. Baba, I'm going to go to the house.
Genda kujana elimu miaka celebration 48 years ya yep. Richmond ya balese wano Royal Regent Soul yeno bera so nkuletele yo chi isene ni zina bazi good boy dance so kuletela kuza alien skin ezo zita sebo geza sa wamula bakali skin wamula banawe ngazile isene ni wane yeno yeno wamula bakoyi na sali na mlanda ni wajira nali outside London ya Ya jana ajio ga sewa nafwa wikuli wale oba ya wala wakawa tu iya bamu tu wala bulomba bamu tu sawo aliene kwa kakali skit ya ina kwa sina wakala wako kwa kakali kwa kakali za chari mbeno kwa kakali kwa kakali kwa kakali kwa kakali kwa kakali endalanga tutambula butamu siku street tula nga konti wano bisara wevi tuyevitala wano trenye veda kwe tu wano like that ya bana babi ya wano uwe vivi tuyevitala mkati Ah, I'm going to go to the house.